Bana mwe. Becky. Wanae, unimwe shintu katonda shaleta nolabanga. Dalalwashi, nenga fenali okubo. Omwana ono ekisinze okunnuma. Becky abadde n'okukkiriza. Musala ze zonna mbigambo bye. Abadde asaba Mukama. Nsaba mpone, mbereko ng'abaana abalala. Naye tekisobose. Omwana omuto. Abadde n'okukkiriza okw'ekintu ekikulu. Mukama Katonda lwaki? Tetuyina buyinza mu kubuuza bibuuzo ne mulimu ekintu ekisukka. Kamaama, kabadde n'essuubi nti olunaku olumu kaligenda ku ssomero kasome ng'abantu banne baako. Naye tekisobose. Becky abadde yaakakuza birthday ya myaka 10 era nga birthday eyo ne Phoebe yagiriko. Becky abadde ategeka eche abadde alina ekijjulo ky'ategeka basobola omusendera ku kasente. Kyali kyakubaawo embeera n'ebambi ne bakyongezaayo. Naye tekisobodde na kutuuka ku lunaku lwe bakyongezaayo. Mpulira nga omutima gwange gwennyise. Mpulira nga simanyi byakwogera. Becky, Mukama akulamuze kisa. Kubadde tukwagala naye ate yabadde asinga okwagala. Omwami abadde akulabirira. Omukama amugumye kuba abadde akulabirira n'essuubi. Ng'amanyi olunaku olumu Becky lulikya n'akulabako nga weeyagala. Ekitasobose. Banaaye, Phoebe, ttiimu yonna buli abadde akwata nnusu 10 n'ogamba kanduweereze ku Becky afune ku ddagala akole ki. Omukama abaddizeewo omugye wadde nga tekisobose. Banaaye, kino mpulira nga kintu ekikwata ku mwana omuto ng'ali mu bulumi. Mpulira ddala nga kindya. Bwe nzijukira obulungi, Phoebe abadde yaakatugamba Becky yeetaaga kukyusibwa musaayi, omusaayi akawuka kaali kasensera nnyo. Jjukira abaddemu ne TB nga bamusondera ssente basobole okuba nga bamukyusa omusaayi. Naye kamaama tekasobodde. Becky abadde aloota obulamu bwe bwonna kuzannyako nga baana banne. Ave kusiza ku byuma. Naye Katonda yagaba era yaggyawo. Omwoyo gwo Omukama agulamuze kisa. Becky, ebirooto byo tebisobose kuba nga bituukirira munnaaye. N'ab'enganda bo abadde bakulabirira Omukama abagumye. Nneebaza Phoebe na buli yenna abadde akola ekisoboka kuba bangi munnaaye tubeerayo n'ogamba kanfuna 10 nduteekeyo nga si bya kamera. Mwenna mbeebaza. Okoya kusijja ku byuma. Nana oxygen gwendeko njamu zako mwenye dia Yesu unyere koyo kusija kuvuna koyo kusija kumpira nimpete zako milanzi koye ne noku kubempisa ndi koye ila nsaba mkana amponye ila nja kuona ankiriza unyere ya Yesu ndakoye niyangiza ndakoye miaka abantu mana Hello guys, suri wane no ne Becky. Tuwadi tuwasawa eno page mungi following. Let's follow kwa anga updates. Ne Becky. Ya ne papa we yo yagenda kubera nga fo, so guys mutfollowing ya namana nakolo mbasonyi mena mena abankolo mbasonyi na bank ne banakolo mbasonyi ne nasobia mbasonyi nange mbasonyi mama wange jari Ne antu wange jadi naye musonyiye kuba Bible yagamba sonyiwanga naye nawe ajja kusonyiwanga nange nsazeewo nsonyiwe abankola obubi ne banakola obubi ansonyiwe.